Eno ye program yo ensulo eyenkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Leero tugenda kulowooza ku kyawandiikibwa ekiva mu Bibulaani esula 12 14. Batukuutira okukolerera emirembe, okugobereranga emirembe. Kigambo bwe kiti nti mugobererenga emirembe eri abantu bonna n'obutukuvu. Kubanga awatali obwo siwali aliraba Katonda. Mukwano gwange, Katonda ayagala tutambulire emirembe, tugobererenga emirembe kubanga naye wa mirembe. Ayagala naffe tutambulire emirembe. Bwe kibanga kiyinzika tubeere n'emirembe eri buli muntu yenna. Njogera bino nga mmanyi nti waliwo akujeeza, akuliisa, akukoza akajiri, akumazeeko emirembe, akusekeeterera. Bangi basekeetereddwa. Naye nga ggwe omwana wa Katonda oteekeddwa kukola ki? Okugoberera emirembe. Mukama agambye tugobererenga emirembe eri abantu bonna, tasosoddeemu nti oba abatuyiganya oba abatwagala. Naye atugambye tugobererenga mirembe. Ekyawandiikibwa kyongerako ne kigamba nti n'obutukuvu. Eyo nno waliwo akakwakuliza omukwano gwange k'olina okutegeera. Kubanga agambye nti n'obutukuvu, kubanga awatali obwo siwali aliraba Katonda. Katonda ayagala tubeere batukuvu. Atenderezebwe Mukama kubanga awulidde bye musaba. Omwagalwa, ndi musanyufu nnyo kubanga ne leero Mukama atuwaddeyo omukisa omulala ne weekuumira ku TV yaffe enganzi eya 3ABN Television. Ekyo nno kya muwendo munene. Waliwo ebintu bye tuba nabyo ne tutabivaluinga. Naye eno TV Mukama yagituwa nga kirabo. Ye TV gy'olaba n'omwana wo ne muzzukulu wo mwana tu ne musigala nga mwenna mufunyemu kyenkanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Naye nkwebazaako ensusso kubanga wasalawo okwekumira kweno. Muganda ne mwannyinaze, nga tuli ku nsulo y'enkya, njagala okulegeeza ojyekumirangako kubanga we wali ensulo ey'obulamu. Ne leero ali maaso go si mulala y'omuweereza w'enjiri ya Kristo, omukadde Ssemwanga Ronald Geegange. Ekyamazima, obuweereza bwonna mbukolera mu kkanisa eya Makerere SDA Church. Eyo kkanisa gye mpeererezaamu. Nzize nkunnyonnyola nti mpeereza ng'omukadde akulira ebyenjiri oba giyite personal ministry. Kye kitongole kye mpuliranga nange nkyagala. Kubanga Pawulo yali ayogera nti enjiri tenkwasa nsonyi kubanga ge maanyi ga Katonda agalukola eri buli akkiriza. Kati bwe namala okukkiriza Yesu Kristo, nange ne ŋŋamba no, enjiri terina kunkwasa nsonyi. Ne ŋŋamba akaluuka ennoonya ka Mukama waffe Yesu Kristo. Y'ensonga lwaki leero nkedde ku nsulo enkya eno. Basibo ne bannyabo, ne leero Mukama atuwaddeyo omukisa omulala mu ky'okuyiga ekiriko omuto ogamba nti ne mu biseera eby'obulumi, abange, ne mu biseera eby'obulumi okyasobola okuyimirirawo ng'okyali ku lwa Katonda.
abantu abamu babera bakristaayo nnyo mu biseera nga birungi ebyokulyawo ebiri abantu balamu motoka weri ebyokwambala birabika naye bwe bikyukamu ebintu genda okulaba ng'abala batandika okwogera oludikya katwebaza olw'ekyokuyiga kama oli mulungi tukwebaza nate lw'okutuwaayo omukisa omulala webale Katonda waffe okutuyisa mu kiro ekiro kiba kiwanvu naye otuwaddeyo olunaku olulala ennyo lyebazibwe mu kaseera kano ndeeta abaddu bo n'abazaana bo beŋŋenda okugabanako nabo ekigambo kyo teekateeka ebirowoozo byabwe Katonda waffe balina bingi bye balowoozaako naye eddakiika zino nkwegayirira leka babeere nga balowooza ku kigambo kyo omwoyo omutukuvu abeere omuyigiriza omukulu era nange mpisa eryandalyo ku mimwa gyange nneme okwogera ebyange wabula njogere ebyo byokka biwantumye gulumizibwa tenderezebwa ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe amiina bassebo ne bannyabo bw'otunuulira ekyokuyiga kino we tunaakimalirayo ojja kulaba abasajja n'abakazi abaasobola okuyimirirawo ku lwa Katonda n'ebiseera ebizibu simanyi bizibu ki bye wali osisinkanye simanyi biki byali bikutomedde era simanyidde ddala byakuyisa bitya mabegako oli nali nina enjogera egamba muganda wange mugano wange guma manyi kyoyitamu oba olimba kituufu nze navirwako maama wange ne taata wange nga bamaze okufa kye nawulira oyinza okuba nga gwe si kye wawulira ng'oviiriddwako taatawo ne maama wo era sitatimenti eyo togikozesanga okugamba owooluganda manyi kyoyitamu tosobola kumanyira ddala muntu oyo kyayitamu abantu tufiiriddwako abantu baffe naye buli muntu omuntu amuluma mu ngeri ya njawulo yaba amanyi kyabadde eri obulamu bwe kati gwe bw'ogamba nti olw'okuba ng'afiirwako maama none yafiiriddwako maama tikyayitamu okimanyi oba olimba ne mu biseera ebizibu osobola okusigala ng'okyayimiriddewo ku lwa Katonda yobu kyava yafulumya statement egamba mu yobu essuulemu olwabirimu olumu ng'agamba ebigambo bino nti nava mu lubuto lwa mmange nga ndi mwereere era ndiddayo nga ndi mwereere Mukama yawa era Mukama yajjawo erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe abange erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe statement Yobu gye yakola yali eyina amakulu omusajja yali mu kiseera ekizibu ng'ebintu byonna bimwononokedde abaana bafudde ebisolo bifudde naye n'asigala ng'akyagamba nti erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe ekyo kye kitegeeza okutegeera Katonda omuntu ayategeera Katonda ne mu biseera ebizibu asigala akyenywereza Katonda era ng'agamba erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe bassebo ne bannyabo kya bulijjo abantu abayita mu biseera mu mbeera enkakali okutandika okwemulugunyiza Katonda ago si mawulire era bw'oba ng'oyina enkenyera gy'ofunye mu bulamu bwo mu byenfuna bw'ova ku Katonda oba n'oseseetuka oba n'oddirira si mawulire era ekyo bwe tukiwulira tumanya oyo ye muntu naye njagala okutegeeza kya buntu okukirowooza nti Katonda bw'abeera ayinza okuziyiza ebintu ebimu okubaawo kyeyoleka nti tewabaddeewo bwenkanya y'okulondawo okugaana si bwe tugamba tugambira ddala nti Katonda ayinza byonna ne kati gwe weebuuze lwaki ebyo byonna okukutuukako Katonda ngali luddawo waliwo ekirema Katonda ekyamazima tewali kimulema naye ebintu ebimu akkiriza bukkiriza ne bibeerawo ne bituuka ku Ssemwanga naye nga n'ekirwaki akkiriza si lwakubanga nti tandabye nti anjagala ebimu abireka bibeerewo olw'okubaako ne kye tuyiga nga tuyigira ku bantu abamu tubaddewo olw'abaganda baffe ne bannyinaffe bano naye nze nneebaza bwebaza olw'abasajja bano abaatusooka mu kukkiriza Yobu yali talina gw'atunuulira
ebyo byatandikira ku ye. Kati gwe bw'ono omala n'olemererwa okuyimirirawo mu mbeera enzibu, nga tuyina abasajja nga Bayobu, tuyina abasajja ba Danieli, tuyina abasajja ba Sadraki, Mesaki na Abedunego, ne basobola okuyimirirawo ku lwa Katonda, gwe bw'ogaana okuyimirirawo n'otendewalira n'oddirira olw'okubanga ebizibu bikutomedde, gujja kuba gukusinze. Bali bayimirirawo, nawe Mukama waffe nsaba oyimirirewo. Okutegeera kwaffe kumpi kuyinza okulemesa okutegeera nti Katonda ali mu kukola, abange n'abamu nga tuli mu bizibu twerabira nti Katonda akola. Nti emirundi egisinga ebyo ebitutuukako singa Katonda abadde takola kyandibadde kibi nnyo n'okusinga embeera gye wayitamu. Nebaza Katonda nti wakati nga tukyatunuulira Yobu, waliwo abasajja n'abakazi ku mulembe gwaffe guno abasobodde okuyimirirawo ku lwa Katonda ne mu biseera ebizibu. Yobu yafiirwa amagana g'abaana be bonna. Abaana be ne bafa, amagana ge gonna ne gafa, amagana kumpi 10,000 lulamba. Abange, teyafiirwa mukazi we eyamukaatiriza akirize ebikemo bya Setaani. Singa oba osomye ebintu bizibu, singa oba osoma Yobu esula 2 olw'omwenda, ojja kwetegereza ente zaafa, abaana ne bafa, ne Yobu yennyini n'alumwa, naye n'ekiyasigazaawo yali mukazi nga tasobodde muyamba. Mukyala wa Yobu yafulumya statement. Ne leero abasomi ba Bayibuli nabwe balema okutegeera, yagamba nti lwaki teweegaana Katonda n'ofa, kyokka ng'oyo ye yali asigaddewo. Njagala okutegeeza muganda ne mwanyaze, oyinza okwekanga ng'oli mu bizibu ng'abantu abandi kuyambe bonna bafudde naye ng'asigaddewo tasobolade okuyamba. Mukyala wa Yobu yali talina mugaso, teyasobola kuyimirira wamu ne bbaawe, kyokka ate gwe yali asigazaawo. Ne mu mbeera eyo atera Yobu n'atayonoona oba kuvuma mukazi we, wabula yafulumyezze ne agamba, wabula oyogedde omu ng'abakazi abasirusiru. Teyamuvuma nti mukyala wange oli musiru, oyogedde ng'abakazi abasirusiru. Can you imagine? Oba oliawo singa yakigamba nze wanandigambye ntya, naye ye yoyo gwe yali asigazza. Basawo ne banyabo, mu biseera ebizibu byonna nga bituuseewo, sigala ng'oyimiridde Katonda. Abantu tuli mu nsi muno, abantu bangi baagala mbeera za kayiringito. Ebintu bwe bikyukamu batandika okulaba nga basesetuka okuva ku Katonda. Naye Yobu kyava agamba, tunaafunanga birungi byereere. Nze nava mu lubuto lwa mmange nga siina kantu, era bwe ntyo nja kuddayo nga siinaayo kye nnina. Basebo ne banyabo, ebintu by'ensi eno bireme kutumalamu. Abantu bangi bagenda kuzikirira mu nsi muno lwa kwagala bintu. Abantu bangi bagenda kuzikirizibwa olw'okubanga ebintu ebitubaako bitutende wali okukakana nga tuvudde ku Katonda. Bw'otunuulira omusajja eyali mu kkomera emyaka 27 ku misango gy'atazza, yabuuzibwa nga bamutadde oba yali munyiivu, yaddamu n'agamba nti nedda siri munyiivu. Era lwaki siri munyiivu? Ndi bubeezi musanyufu nti kati ndi wa ddembe. Myaka 27 naye nga bamusibira bwemage, bamubuuza oli munyiivu siri munyiivu, naye kyemmanyi kiri kimu nti bantadde ndi wa ddembe. Ekyo kyenneebaza. Naye gwe n'obeera buli saawa obeera ku lwakinze, bw'aba tabadde gwe yandibadde ani? Basebo ne banyabo, ezimu emboozi tuzoogerengako bwogezi, naye tutegeere nti ebintu ebimu bitubaako nga Katonda alina ebintu ebinene byatutegekera. Amina. Njagala okulegeeza, waliwo kye bayita omuliro gw'omulongoosa. Ebintu ebimu bitutuukako nga Katonda atuteekerateekera okubeera nga gold, kubanga pure gold ayita mu muliro ng'avaako ebisejjasejja okugenda okufukira da gold, ng'ebisejja biri bigwamu bisebengerera mu muliro. Ebizibu bitutuukako nga Katonda ali mu kutuzigula. Amina.
Katonda nga tuzigula, Katonda nga tuteka teka, neyo bwe yatekebwa tekebwa, bwe yanywerwa, bwe yanywera, ekyaddirira, ekyamazima, yafuna byonna. Amina, kuwera amagezi Mukama waffe. Ne mu biseera ebizibu, eby'obulumi, nywera ku Mukama. Ne mu biseera ebikakali, embeera nga nzibu, nywera ku Mukama. Mwana abuze wenywereze Katonda. Musajja abuze va mu mbeera statement eyogerwa kati ajja yajja. Ana abawala batuuka ku kiseera ne balowooza nga batendewaliddwa. Naye ne bwe kibeera bwe kityo sigala ng'olwenywereza Katonda. N'abalenzi kibatuukako. Agamba wala b'ekkanisa bannemeredde. Ab'ekkanisa bakulemerere olw'ab'ensi b'onoosobola. Uba weerimba. Mu kkanisa mwokama osobola okufuna omukyala ayinza okukufuukirawo enjawulo. Kankubuulira ekimu. Omuwala w'ekkanisa ne waba muzibu nnyo oyo waakiri ogenda n'oyo okusinga ow'ensi gw'olabanga amata. Kubanga ono asobola okufunayo samoni emu n'emukwatako abadde amantaala n'atereera mu layini. Kati ow'ensi agenda kutereererawo. Gwakulimba bulimbi ng'olowooza nti mulungi naye ng'olowooza gwe ab'ekkanisa boolekawo. N'ogenda ogwirana kakana otomera mbobulira njiri. Enjiri si bwe batu bagibuulira. Njagala okubategeeza abantu bavudde ku mulamwa olw'embeera enzibu. Mukama akusaasire bw'oba naawe obadde oyagala kwewunzika. Tereera embeera enzibu tova Katonda tokola bitasaana olw'okubanga olowooza otubidde. Abange omusajja ono yagamba nti nze kyemmanyi ndi waaki? Ndi wa ddembe. Era agamba nti okukulungula ekitundu ekimu ekyokusatu ekyobulamu bwe emabega w'omutayimbwa yamalayo kyenkana emyaka asatu. Musajja ono okumpi yamalayo emyaka asatu kubanga ekyamazima abantu ku nsi bawangala emyaka mito naye bw'omala emyaka asatu mu kkomera kyali kinene. Naye njagala okubategeeza tekyamujjuza bukyayi ate kyali kiseera kyakufumiitiriza ku butali bwenkanya obwamukolwako. Omusajja ono ng'avudde mu kkomera teyavaayo ng'ajjudde obukyayi. Abantu abo basibira bwereere, wakiri singa nfunako omu ne mukwata naye ne wakiri na yafumiitiriza n'agamba yii ensinga sinnenkanya. Banga myaka 2-3 ndi mu kkomera naye ku bwereere talina gwe yakyawa. Basebo ne bannyabo, bw'otambulira mu bulamu obwo bw'okusonyiwa so obw'okwesonyiwa, omanyi abantu bangi olwaleero bintu bino babitabula, batambulira mu bulamu bwa kwesonyiwa so si kusonyiwa. Omusajja ono yasobola okusonyiwa abantu abaamuwaayiriza ne bamusiba emyaka 2-3 kumpi asatu. Yafumiitiza ensi obutali nenkanya. Era agamba nti eriyo olumu olutalo lwennyini olugenda mu maaso mu birowoozo by'omukkiriza mu Yesu bwafiirwa oba okulumizibwa. Abakulisaayo abamu bakusobera bw'amala okufiirwako omuntu we n'atandika ga bannange Mukama Katonda nkubye omuggo, ye bannange byonna bibaddewo ng'oli luddawo. Gw'ani abuuza Katonda nti bibaddewo ng'oli luddawo? Njagala okubategeeza omuntu ategedde Katonda ne bw'ofiirwa oba wanjawulo kubanga omanyi ekitegeeza okufa, omanyi gye kwava era n'otegera dda nti okufa weekuli. So teweesansabaga nnyo olw'okubanga oli mu kiseera eky'okufiirwa. Kituufu tumanyi okufiirwa kwagaana twalemwa okutumanyiira okukumanyiira naye newankubadde kiri bwe kityo tosaana kuyitawo. Ng'ofiirizibbwa mulimu guweddewo, bakusazeeyo ku mulimu, tomanyi kiddako, tova ku Mukama, nywerera ku ye. Tegere mukwano, oyinza okuba okusalirwa obuyinza okubeera obukakali okugumira, oyinza okuba oli mbulumi naye nga bunyigiriza. Era agamba nti kyandibadde ky'amagezi okujjukira nti Yesu yameggana n'embeera ye ng'asaba kitaawe bwe yali ku musaalaba. N'agamba nti kiki ekikundeseza? Basebo ne bannyabo, ebyo bitubaako birumya naye tebisookedde kuffe. Bw'oba osomye Matayo essuula 2-7 4-6, Yesu naye yatuukako mu mbeera enkakali. N'agamba nti kitange, kitange, kiki ekikundeseza? Ng'ali mu buyiniko obuzibu naye teyeegaana Katonda.
Yasigala yenywereza ku kitaawe era yamuwanguza. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala okukakasa muganda ne mwannyinaze. Simanyi ky'oyitamu kaakati. Ate simanyi ky'ogenda kuyitamu nkya. Simanyi ky'owavuddemu. Naye kye njagala okutegeeza kiri kimu, Katonda afaafaayo ne mu biseera ebizibu. Sigala nga weenywereza ku ye kubanga mwesigwa ate yeesigika. Abange, kituufu ebibuuzo biyinza okutujjira kubanga ne Yesu byamujjira. Nabuuza lwaki? Yabuuza lwaki ondese? Nene wankubadde yakibuuza. Kyokka newankubadde yakibuuza kitaawe, teyamwanukula kibuuzo ekyo. Yesu yamwesiga wakati mu bulumi obuyitirivu. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala okutegeeza muganda wange ne mwanyaza mpuliriza, waliwo ebibuuzo bye weebuuza nga tetugenda kufuna ansa yaabyo mpaka lw'oliyingira ettaka oba mpaka Yesu Kristo lw'alikomawo. Ansa ya Yesu gye yabuuza lwaki kitango ndese, ansa teyagiddamu. Naye ate Yesu yasigala mwesigwa eri Katonda we. Okusaba kwa kuli nti muganda wange ne mwanyaza mpuliriza, nawe sigala nga weenywereza Katonda. Embeera gy'oyitamu eberenge kuteekateeka butesitesi okulabika ng'owangula ensi eno. Yobu bwe yamala okusinka n'ebisoomooza, abaana ne bafa, ente ne zifa, amagana gonna ne gafa, njagala okubalegeza bwe yayimirirawo mu biseera ebizibu ku lwa Katonda, ne Katonda yayimirirawo ku lulwe. Ebyafaayo biraga Yesu Kristu, ebyafaayo biraga Katonda oyo eyayimirirawo ku lwa Ibulayimu, nayimirawo ku Yansaka, era yomwe yayimirawo ku lwani, ku lwa Yobu. Bayibuli etugamba nti buli kimu Yobu kye yalina ekyali kimujjiddwako olw'obwesigwe bwe yakubisaamu emirundi esatu. Oyo ye Katonda. Oyinza okubanga ddala ofiirizibbozeeyo ku zero tova ku Mukama Katonda kubanga oyo yaagaba. Ate njagala okutegeeza, kituufu biyinza n'obutaddira ddala ne bigenda, sijja kugumya nnyo. Sijja kubeera nga nkugamba ebigambo byagala okutegeera n'okuwulira. Bisobola obutadda ne bigendera ddala n'esigala nga weenywereza ku Mukama. Oyo eyabikuwa bw'abanga akkiriza bigende, guma. Sigala ng'oli mwesigwa ku nkomerero ate akutegekedde ekisingako obulungi. Njagala okubategeeza, ebintu bino ebitumalamu amaanyi byakaseera buseera, ebimutirafubana ne tubeera nabyo naye tubirekako bulesi ku nsi. Naye bwe tubyeteekamu ennyo ne bituuka n'okutusuuza essuubi eriri mu Mukama waffe Yesu, tuba twerabidde nnyo. Owulira mukwano, Yobu yayolesa okukkiriza okwa nnamaddala. Abange, Yobu yayolesa okukkiriza okwa nnamaddala. Yeesiga Katonda wakati mu mbeera ezaali tezikola makulu gyali. Basobwa ne manyawo. Ejjute lyali likulumyeko. Amayute gaaluma Yobu buli wamunga jute. N'atandika okwetakula ng'avaako navu, yasigala anyweredde Katonda. Oye Katonda, weewaawo waaliwo okutabulwa n'okwawukana, naye Yobu teyayabulira kukkiriza kwe mu Katonda. Ebintu byonna kabikyuke, kabibeere bitya, toyabuliranga Katonda. Nyweza okukkiriza kwo ne mu biseera ebizibu. Yamanya nti eyo awasukka kyayinza okutegeera waliyo Katonda eyali ayinza okwesigibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Nti yadde yali mu mbeera Yobu esusse okutegeera kwe, waliwo Katonda gw'ayinza okwesiga n'asobola okumuwanguza. Manyi ebintu ebyo bwe tuba tubyogera, bwe twogerako Yobu oyinza okugamba awa ebyo bintu bya Bayibuli. Basebo ne banyabo, ne ku mulembe gwaffe guno waliwo ba Yobu be tulabyeko. Ne waliwo lumu mukoddomi wange omu sobola butamwogerako, naye erinnya sijja ddyogera. Yafuna okusoomooza n'afiirwa ensimbi, naye n'abantu ne bagenderamu. Ekizimbe kye kyayiika nga kiri kumpi mu biliyoni, si biliyoni, kubanga baali bamugalako okumuwa ensimbi
miliyoni tano eza dola ojja kubalamu olabe. Naye ekizimbe lwakya lumu kyonna ne kikkirira ku ttaka. Njagala okubategeeza mukoddomi wange oyo tugenda okugendayo okumulaba okumusabira twagenda okutuukayo ng'ate gwe tujja okugumya nga yalinga agumya ffe abazze okumulaba. Ffe twali tuyenje buse tugamba omusajja tunaamusanga tutya? Abange twasanga omusajja mugumu ng'era yatandika n'ennyimba ez'okutendereza Katonda ne tugamba ne ku mulembe gwaffe wakyaliwo Bayobu. Basebo ne banyabo bino bye tuwogera tuwogera ku byali mu Uganda ne gwe byaliko mu manyi mulina era naye ayinza n'okuba ayinza okundaba kubanga ku TV n'abaako. Njagala okutegeeza muganda wange ne mwanyinazi tegeera nti ne ku mulembe guno waliwo abantu abasobola okuyimirawo ku lwa Katonda newankubadde bali mu mbeera enzibu ebiseera eby'obulumi. So gwe wewe obadde otendo waliddwa nga nebya Katonda oyagala kubireka si kyekiseera okubivaamu. Tobivaamu kwano nywera bunywezi kubanga Mukama waffe ajja kuwanguza kubwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Katwebaza. Katonda waffe omwagalwa tukwebaza kubanga ne mumbeera ezisomoza ezinyigiriza obulamu bwaffe osigala okyali Katonda waffe. Nkukoowoola nga nkwegayirira nga ndeeta abaddu bo n'abazza n'omukama abayise mu bulumi obuyitirivu n'abamu babulimu abala balinga baagala obusomoka naye nga tebibadde byangu. Katonda waffe yongera okuyimiramu nabo era mu ngeri y'enjawulo mu kaseera kano nteeka abaddu bo n'abazza nabo abagenda okukolera mawanga ag'ebweru naye Mukama nga bayita mu kusoomooza nga bwe tuyize yongera okunyweza okukkiriza kwabwe. Abamu babosi bazibu tebasasula n'abalaba bakoze ebyaddate n'abamu batuddeyo mu maofiisi baatwalibwa okukola naye tebalina mirimu. Mukama yimiramu nabo. Katonda waffe mwagala bajjukire. Abamu bazzeeko zi kontulakiti naye balemereddwa okudda naye nga baagala okudda embeera bwe zityo. Mukama ensi mwe tuli mwe tutubidde. Katonda waffe mwagala yongera okutambula nabo abalina okusomooza n'okunyigiriza okutali kumu nga batandise okubuusabuusa okubeerawo okwo bajjukize nti okyali Katonda waabwe. Webazibwe nnyo Mukama kubanga otuwulidde era otwongereko bingi ng'okusima kwe kuli ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Amina. Weewaawo nate nyongera okulamusaako muganda wange ne mwanyinaze andaba ku TV yaffe nganzi ya 3 ABN television. Mukama yebale okuwaayo mu kusomola n'ogibeerako. Nyongera okujjukiza tugenda kutandika gospel ale yaffe ku TV eno olunaku lw'enkya tosaana kubulawo. Ku saawa mukaaga ez'emisana tugenda kuba tutandika obubaka bwaffe mpaka saawa musanvu n'omubulizi w'enjiri Nakinku Sebagala Ivan Samuel tosaana kumusubwa. Ku mulamwa omukulu gwagenda okutambulirako oguliko okugamba nti omusana guzze mu nsi tutandika nkya teri kulanga kulala n'olw'ensonga tobulawo n'akawungeezi ekiro saawa ssatu mpaka saawa nnya tugenda kuba tumwota buliro tosaana kubulawo. Tegeeza omulala atyuninge. Mukama akuwa omukisa nga weteekerateekera olukuŋŋaana luno olw'enjiri wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Yiga okutandika olunaku ne Katonda olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.